Nze nga nkutegeeza nti buli lunaku oluyitawo tuli mu kweyongera okugenda mu biseera ebya political season egenda okubeera ey'ettabu ennyo naddala w'ogeraageranya ku kiki kye twalaba mu kalulu k'omwaka gwa 2021. Kaakati nno jjukira nti nno obumyufu obw'ebibiina bwe tulina okusookeramu ebibiina byo byennyini ne bisobola okusunsulamu baani abagenda okubikwatira bbendera nga twolekera mu kalulu k'omwaka gwa 2026. Ekibiina ekya National Resistance Movement olunaku olwaleero obumyufu bwakyo bwe butandise okuba nga bubeerawo era nga mu bifo eby'enjawulo abali mu kweteekateeka ate nga n'abamu batandise dda okulonda. Wabula njaga okutegeeza nti ku ludda eno mu NRM kitokota si kisaanikire. Lwaki? Jjukira nti aba NRM bano eno be bali mu buyinza ate abamu ku ba candidates abagala okwesimbawo mu bifo eby'enjawulo be bamu ku abo abali ku lusegere era abamu ku abo abalinamu ku maanyi mu gavumenti eno, ekintu ekibasobozesa okuba nga basobola okufuna ab'ebyokwerinda okakananga emmundu nazo zeegasse mu byandibadde ng'ebyobufuzi ebyokuba nga okusingira ddala bawaanyisiganya birowoozo wabula n'amasasi ne gatandika okuyitiŋŋana. Era njaga kutegeeza nti enkya y'olunaku olwaleero waliwo abo abatemuddwa n'okutemulwa mu bifo eby'enjawulo mu bitundu eby'ebusoga, waliwo abapoliisi nabo abakubiddwa, wabula okusingira ddala eriiso ejjogi liri wali eri mu bitundu eby'Essembabule. Mu disitulikiti eno siyinza kikunnyonnyola gwali ku mukutu ogwa Point Media UG, wabula kye nnyinza okugamba nti eno waliyo abanene abawererako ddala abali close ennyo ku gavumenti eno eya General Yoweri Kaguta Museveni. Mujja kujjukira nti ne mu primaries oba mu bumyufu bwa NRM omwaka ogwa 2020 nga twolekera akalulu k'omwaka gwa 2021 mu Ssembabule eno waliyo muganda wa Museveni Sodo awamu ne muwala wa Sam Kuteesa, omu ku baministers abamanyikiddwa obulungi ennyo era abadde aluddeko okumala ebbanga paka gye buvuddeko bwe yasobola okuba nga aggyibwa ku bwa minisita. Ku mulundi ogwo waliyo akavuyo akawererako ddala, abantu ne bafa, abantu ne batuusibwako ebisago paka General Museveni ye kennyini ensonga ezo bwe yaziyingiramu. Ku mulundi guno byasobodde okuba nga babitebaganya era okkakkana nga muwala wa Sam Kuteesa abivuddemu, ye Sodo muganda wa General Museveni n'abeera nga yagenze mu maaso okwasaganya ensonga mu kibiina ekya NRM. Wabula kaakati okusinziira nti nno ku ludda olwo baasobodde okutabagana nga tebannaba nagenda mu kamyufu, wabula ate we tudda ku ludda luno eno, wabula ng'era tukyali mu disitulikiti y'e Ssembabule mu kawunti ey'Erwemiyaga. Honorable Theodore Ssekikubo gy'abeeredde omubaka wa Parliament okumala emyaka egiwererako ddala 24, waliyo akavuyo akali mu kugenda mu maaso. Wiiki ng'emu emabega n'ennaku ezigwamu omu ku bawagizi ba Theodore Ssekikubo yakubwa era n'attibwa bannamagye abaali bagambibwa okuba nga bali ku ludda luli eri olwa General Rashande. General Rashande ono njaga okutegeeza ensonga lwaki aleese amaanyi mangi nnyo n'ebbugumu lingi nnyo mu kamyufu kano aka NRM ku mulundi guno, olw'ensonga nti alina obuwagizi obuwererako ddala wali eri mu banene abali mu kibiina. Tulaba alina obuwagizi obwa General Muhoozi Kainerugaba, alina obuwagizi bw'aba PLU ate yalina munnamagye, ekintu ekibeera nga ekiri obvious nti agenda kuba ajjako n'abamukuuma era n'abo abalina emmundu. Kakati nno enkya y'olunaku olwaleero tukedde kufuna butambi okuva ku nsonga zino eno ezigenda mu maaso wali eri Erwemiyaga, wabula njaga kutegeeza nti kuwaanyisiganya bigambo ate ebitali biwoomu awamu n'okwekakasa. Honorable Rashande agamba nti Theodore Ssekikubo afuze ekimala ajja kuba avaawo, ate n'amulumiza n'omulumiriza nti y'ensonga lwaki mu kalulu akaggwa Robert Kyagulanyi Ssentamu yasobola okukuba President Museveni mu bitundu by'Erwemiyaga. Honorable Theodore Ssekikubo agamba nti Rashande ali mu birooto y'akyagenda okubeera omubaka akiikiriramu ebitundu bino eby'Erwemiyaga. Byonna nkiwa nti olunaku olwaleero we lunaggwerako tujja kuba tusobola okumanya bulungi nnyo kiki ekivudde mu biseera mu bitundu ebyo, wabula ate era ne mu bitundu ebirala ewali eriisa ejjogi gye tusobodde okuba nga tujja tufunako updates okumala ebbanga kaakati eriwererako ddala we wali eri mu Kasambya constituency oba county. Awo omubaka Daudi Kabanda gy'abadde naye okumala ekiseera, wabula ate omukulu Henry Muhumuza agamba nti kaakati kye kiseera Daudi Kabanda abeere ng'addako emabbali
awo nawo wabaddengawo okukuubagana gye buvuddeko twalabako nga beerumiriza bombiriri okubanga ekiwayi ekimu kirumba ekirala ate n'ekirala ne kirumba ekirala era ne beeyokyeza n'amamotoka. Ebyo nno wampuliriza ku mukutu ogwa Point Media UG bye biri wali eri mu bumyufu obwa NRM. Of course ngenda kuba nkuwa details ku biki ebiriwa biki ebigenda mu maaso oludda ki, wabula okusingira ddala tulina akatambi okuva mu biki ebiri mu bitundu ebyeru emiyaga, ate nga njagala okimanyi n'okimanya nti nno mu district eya Ssembabule amagye gatandise dda okuyiikayo agawererako ddala, wabula si ye yokka ne mu bitundu ebirala nga kisuubirwa nti akavuyo ak'amaanyi kayinza okubeerawo. Lwaki kiri bwe kityo? Mu kibiina ekiri mu buyinza ekya NRM, nze naawe gwampuliriza ku Point Media UG, ebyobufuzi wano mu ggwanga erya Uganda tukimanyi bulungi nnyo butya ebitambula. Abo abalina ebifo be basingira ddala okwagala okubirwanira era okukakasa nti babisigaza. Era kyova olaba nti mu NRM omuliro gutera okubeera ogw'amaanyi, ebbugumu ne libeera nga lyeyongera buli kaseera. Ebibiina ebirala nadde ebyo ku ludda oluvuganya gavumenti mu ngeri eno byo tebinaakuba nga byetandika obumyufu bwabyo, kibeere ekibiina ekya National Unity Platform ekisingamu ssaawa zino amaanyi ku ludda oluvuganya gavumenti awamu n'ebirala byonna tulindiridde okulaba biki ebinaava ku ludda olwo. Wabula nga tunaakuba nga tweyongerayo, nanyegadde okuba nga nsooka okukwaniriza awamu n'okubuuzaako, weebale nnyo kwekumira ku mukutu ogwa Point Media UG, ate ne twaniriza oyo asobodde okutambula naffe, ne twaniriza oyo asobodde okuba nga atweyongako nga tukutegeeza mu buli kimu kyonna ky'oyagala okumanya wano mu kisawo eky'ebyobufuzi mu ggwanga erya Uganda, wano ku mukutu w'ogenda okukisanga. N'olw'ensonga eyo subscribing, ateekako notification bell, liking, sharing ate era commenting, tubeere nga tutambulira wamu bulungi nnyo. Mu kiseera kyekimu njagala okwongera okujjukiza aba Fleming Streams bano nga ba software developing company abakwasaganya era abakola ku nsonga zonna ezikwatagana oba ezeekuusa ku software developing awamu ne software systems. Batuukire bajja kuba bakolako mu nkola ey'ekikugu, bakutuuseeko services ezituukagana n'omutindo ate ku bbeeyi eyo esaanidde. Aba Fleming Streams bakwasaganya projects omuli web awamu ne mobile applications kwe yeetaaza modern websites, real time systems oba customized dashboards, byonna bagenda kuba babikolerako ddala bulungi. Ennamba k'ogenda okubasanga gw'oyagala okumanya ebisingawo, aba Fleming Streams eri nooti 7 nooti 6 4 nooti 4 5 nooti 0700 640 450. Batuukire kukakasa nti buli kimu kijja kuba kitambula bulungi. Kakati nga bwe nkutegeezezza, tugenda kuba tusookera okulaba ebimu ku ebyo biki ebibadde wali eri mu bitundu ebyeru emiyaga mu district eya Ssembabule. Gye nkutegeezezza nti mu political seasons ezisembyeyo eno wabaddengayo ebbugumu ery'amaanyi era wabaddengayo omuliro mu bumyufu buno obw'ekibiina kya NRM, ne ku mulundi guno ebbugumu eryo teribuzeeyo. Katulabe ki ekiri wakati wa Honorable Theodore Ssekikubo abaddeko okumala emyaka 24 awamu ne General Shande agamba nti agenda kuba anunula abantu ba Lwemiyaga okuva ku bukulembeze bwayita obukyamu ennyo obwa Theodore Ssekikubo. Your intimidation is going to stop. That impunity that you are putting on people is going to stop. You are going to wake up. Idiot. You must wake up. You are just an idiot. Shape up. Please, my Idiot. candidate. Please, candidate, please. Can we show? You can't do anything. Hakuna hiyo chenye utafanya. You will see. Ebi byose hano ukora umuruguru utokuza kubikora. Utokuza kubikora. Ngariche mchi. Noze kubikora. General, check for your name. Maza. Which is No, for if you are such baby are kubara. Turi bahukuba such kubito. We are not. Yo way. Simba sako mukuwa ukiwe. Utakuwa kusimuka manini. Wara. Talk is I've seen my can I sit for Honorable State? If you ever tampered with that register, talk will go. No, this registers. I have him here. Kakati nga tetunnaba kweyongerayo, emu ku nsonga enkulu ennyo era emu ku nsonga ekaayanyiza aba NRM bano kye kitabo ekya register, National Register awamu ne NRM Register. Amannya agamu agalabikira mu National Register ne gabeera nga tegalabikidde mu NRM Register naddala mu bitundu eby'enjawulo bwe balonderwa. Kakati tubirabyeko mu district ng'ey'e Bukedya abo bagezezzaako okwagala okwesimbawo ku Speaker Anita Among
ne babeera nga amannya gaabwe gabuzaabuziddwa, gaggiddwamu, gasanguddwa awamu n'ebirala bye bagezezzaako okukaayana ne babeera nga tebakoleddwako. Era okkakkana ne ku mulundi guno Sipiika Anita Among yayiseewo unopposed waneeno mu kamyufu k'ekibiina ekya NRM. Wabula eno eriwo emiyaga abakulu bano bombiriri bali mu kwerumiriza. Theodore Ssekikubo asuubira nti General Shande ayinza okumubba oba okubuzaabuza oba okubulankanya ebintu, kyokka ate ne General Shande agamba nti Theodore Ssekikubo okusinziira nti amazeewo ebbanga ddene yayinza okuba ne influence ey'amaanyi okugezaako okubulankanya ebintu. Ye Theodore Ssekikubo agamba nti olw'ensonga nti General Shande alina amagye ayinza okwagala okukozesa omukisa ogwo okutataaganya ensonga. Katugende mu maaso. Mukaronde mukase chikoka. No Jakura. You will not kill people today. You will see. And I want you to kill me. Me, I will not kill you. I want you to see. I want you to see today. Yeah. Konama. Those are my country. Kaina cheka kora. Kaja cheka. Ogenda kawulira You kuchasa. see, waka huli. Kasasa kayombaka ni Astrenge na haki. Yoka yombaga ndoko kwa katoli jara pale. Ai ndichire na sana ni na haki. Our friends. How is so far the feel on ground? Are we good to go as the party? Other than registers which have been tampered with, which I think the LC ones should be more of a solution than the registers, because people know they are people. They have been with them for a long time. So even if the register is not there, because these candidates who have been there for some time, they have manipulated and got some registers. I don't know from where they've been putting in names from their own villages, which are not the same register that these people have. So for that matter, I think a register will not be a solution to the elections of today. If the LCs know that this is our person, I think they should let him vote. Gedia, how practical is that in a situation where the accusation that some people are being transported from different areas? Who have transported those people down there? They are the security of their villages. They are the answers of their villages. They are the people elected for their villages. So they know their people they have been living with. They are the ones who are going to tell us that they are new people, newcomers, the people have been ferried in, or these are their own people that they live with. So the people themselves are a solution to their problems. Are you satisfied with the decision of the party to bring in a neutral registrar to oversee this process? This is the most wonderful thing they have done, because these other registers, they can tell, was an agent of Ssekikubo, so we could not allow him to continue. There are other registrars that we can see that are also bending to candidates. Now bringing a neutral person is the most wonderful thing that the Secretariat have done. What can you tell her to ensure that this is a peaceful exercise? It is very peaceful. The police is here. They should escort her, go with her wherever she wants to go, so that she can feel free to visit any polling station to rectify the anomalies, and then we rectify the problem. But I think it's going to be smooth. You have been in the field campaigning for almost 1 or 2 months. How is the ground? The ground is good, except that people are still intimidated. These Ssekikubos who have been here for decades of years, they have been using impunity, allowing their people to vote and are not allowing the other. Even today, people were not allowed. They were not supposed. They didn't want even to come and vote. Said it's useless, because whenever they go, they don't do what they're supposed to be doing. So for that matter, when we came in, that percentage that has been there, keeping quiet, is the one now coming on the ground to vote. So I'm sure it's going to be good. What is Brigadier General Rwasande bringing in Sembabula or Rwemiyaga? Implementing government programs, simple. Mobilizing for the party. Because NUP had taken over Rwemiyaga, where Ssekikubo is voting from in a place called Rwembu in Rwemiyaga. NUP defeated the president. This man is called one of NUP. Defeated President Museveni. And the votes that
that Kyagulanyi got is the same votes that Ssekikubo got. And President Museveni was defeated there. So today, as I'm talking, 200 cards have been handed over to me because of my brothers of Nup from the same village. Kati TV y'eggwanga eya UBC yasuubiza nti egenda kubeeka varinga era ng'eweereza buli kimu kyonna kyonna ekigenda mu maaso wali mu bumyufu obwa NRM era nga wali eri mu bitundu by'erwa emiyaga basobodde okutuukirira General Shande okumubuuza ku butya embeera bw'eri mu kutambula mu kitundu wabula naye nga bwe nkutegeezezza okusingira ddala blame agiteeka ku Honorable Theodore Ssekikubo agamba nti okumala ebbanga lyabaddewo asobodde okukola obukundi bwe ye General Shande bw'alowooza nti bwe buyinza okukyankalanya ensonga wabula ategeeza ekibiina kye kye bakoze ekyokuleetawo abo bakwasaganya ebyokulonda abali Newto nga tebava ku ludda lulwe nga General Shande oba nga tebava ku ludda lwa Honorable Theodore Ssekikubo ekyo kijja kuyambako okulaba ng'ebinaava mu kulonda byonna byonna oba oli awo bijja kubeera bya bwenkanya wabula nga tetunaba kunva ku nsonga eno ey'erwa emiyaga omukulu General Shande alumiriza Theodore Ssekikubo okubanga mu ngeri emu oba endala akolagana n'aba National Unity Platform atya mu katambi ako nga tumuwulidde ng'ayogerera nga bwe tumulabye agamba nti obululu Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yafuna mu bitundu by'erwa emiyaga ku polling station Theodore Ssekikubo w'alondera bwaviirako okubanga Kyagulanyi akuba General Museveni mu bitundu ebyo ate nga bululu bwe bumu ne Honorable Theodore Ssekikubo bwe yafuna kwegamba General Shande alinga agamba nti abantu abalonda Kyagulanyi be balonda ne Honorable Theodore Ssekikubo ekyo nno kitegeeza nti abaali mu discrediting nti kaakati Theodore Ssekikubo takyakolera NRM wabula ali ku ludda luli ekintu kyalowooza nti ekimuleetera okubanga ye candidate kaakati asinga okubeera n'ebisaanizo okubeera flag bearer owa National Resistance Movement mu district eya Sembabule mu county oba constituency ey'erwa emiyaga kakati eyo nga tuvuddeyo nga bwe nkutegeezezza nti okwetooloola eggwanga lyonna lyonna mu bitundu eby'enjawulo akamyufu k'ekibiina kya NRM kali mu kugenda mu maaso kakati nga tuzzeeko wali eri mu Eastern Region mu bitundu eby'e Busoga eno omu ku bawagizi akubiddwa mu kiro ekikeesezza olunaku olwaleero n'afiirawo ate omujaasi n'akubwa amayinja era ono embeera ye olw'okuba ebadde embi nnyo n'abeera nga bw'atyo agenze mu kkoma okusinziira ku bubaka bwe tuli mu kufunako bulaga nti omuwagizi w'omu ku bacandidates mu kibiina kya NRM akubiddwa essasi ku ssaawa 8 ogw'ekiro we wabaddewo okukuubagana okwekuusa ku kamyufu k'ekibiina kya NRM akali mu kugenda mu maaso era bwe obubaka poliisi bwesobodde okuba nga etegeeza omuntu attiddwa ategeerekeseeko okubeera Sowed Egumya ng'ono abadde awagira eyali former minister owa Urban Development Isaac Musumba ku ky'okubanga asobola okufuna bendera eya Buyaza County. Kigambibwa okusinziira ku biki ebifuniddwako era okuva ku ludda olwa poliisi bagamba nti omwami Egumya akubiddwa n'attibwa okumpi ne Kasambira Town Council mu Kamuli District. Era Busoga North Police Spokesperson omwami Michael Kasada agamba nti Egumya yabadde n'ekibinja eky'abawagizi ababadde bagezaako okukola obulumbaganyi mu maka eg'eyali omubaka Martin Muzaale era poliisi egamba nti baneeno babadde ku mmotoka era nga balina ebijambiya bye baakozesa nako okukola obulumbaganyi mu biseera eby'emabegako wabula ne basobola okulemesebwa. Omwami Kasada omwogezi wa poliisi eya Busoga North agamba nti the group tried to flee babadde bagezaako okudduka police shot at the tires poliisi n'ekuba emipiira we suspect a stray bullet hit Mr. Egumya wabula agamu ku masasi agakubiddwawo eritayiri lya bugenderevu ne limukwata
era poliisi egamba nti bwe kityo bwe kibadde. Ate n'omuntu omulala n'abeera nga yafunye ebisago ekireeseewo akajagalalo, wabula nga ensonga yonna ekyanoonyerezebwako, wabula ate nga poliisi yo ewa nti ebyo bye bibaddewo. Ye omwami Bosco Isaabirye nga kigambibwa nti naye abadde ku mmotoka y'emu, ye awadde sitoora endala, era ng'ategeeza nti okukubwa kw'amasasi bwe kubeereddewo tekubadde nga poliisi bw'egambye mbu mu bitundu ebya Kasambira Town Council mu Kamuli District. Nedda, omwami Bosco Isaabirye yagamba nti okukubwa kw'amasasi kubaddewo mu Buwaji Village Nawanyago Town Council, so si mu Kasambira. Era yagamba nti as we left Egumia's home, Egumya ejjukira nti no yakubiddwa nattibwa. As we left Egumia's home, a vehicle full of soldiers blocked us near a swamp and opened fire. Egumya was hit first. Yagamba nti bwe badde bava buvi mu maka g'Egumya, emmotoka ejjuddeko abajaasi ebasazeeko n'etandika okukuba amasasi, era Egumya yasoose okukubibwa bw'atyo n'attibwa. Era n'ategeeza n'okutegeeza omwami ono Isaabirye nti mu mmotoka babaddemu basatu, omu Egumya attiddwa ate omulala n'afuna ekisago bw'abadde agezaako okudduka. Kakati eyo y'embeera eri wali eri mu bitundu by'e Busoga. Ate mu district endala ey'e Mayuge era mu Eastern Region, omu ku bajaasi abasindikiddwa okubeera ku ground akubiddwa amayinja ku mutwe, bw'atyo n'agenda mu kkoma. Bino bibaddewo enkya y'olunaku olwaleero. Omujaasi ono wabadde ali mu kulawuna kubanga akola pantro mu kitundu ekya sub-county y'e Kigandalo. Abavubuka we bavudde mu bikajjo ne bamukulako obulumbaganyi. Ebyo bye bimu ku ebyo ebiri mu kugenda mu maaso wali eri mu kamyufu ka NRM. Nga bwe ntandise akatambi kano nkutegeezezza nti kitokota si kisaanikire, ate okusinziira nti nno aba NRM be bali mu buyinza ate gavumenti nga yeefuga emmundu, nekibeera nga bwe kityo ekyandibadde okuwaanyisiganya ebirowoozo oba okuyombagana mu ngeri ey'ebirowoozo ne kibeera nga kizzeemu n'ensonga ez'amasasi okutandika okuyitiŋŋana. Era wayinza n'okubeerawo abalala abafiirwa obulamu oba n'abo abafuna ebisago abawererako ddala akamyufu gye keeyongera mu maaso. Wabula ebyo bye tusobodde okuba nga tufunirawo ssaawa zino wano ku mukutu ogwa Point Media UG. Of course tugenda kuba twongera okutuusaako information yenna mu birala byonna nga bwe bitambula, era tulabe butya bw'onaasobola okusigala ng'oli up to date ku nsonga zonna nga bwe zigenda mu maaso. Jjukira nti nno omukulu Dr. Tango Doi ono nga ye chairperson owa Electoral Commission ya NRM emirundi egiwererako ddala agezezzaako okutabaganya naddala mu bifo oba mu bacandidates abali mu kwerumaŋŋana naddala nga ab'e Kasambya, Honorable Daudi Kabanda awamu ne Henry Muhumuza, wabula obunkenke bo tebunnaba kuggwaawo. Katulabe olunaku olwaleero we lunaggwerako butya ensonga we zinaabeera, naye nga tugenda kuba twongera okutuusaako obubaka bonna nga bwe nkutegeeza, naye ng'ate era g'amagye gayiiriddwa mu bifo eby'enjawulo, era nga kino oba oliawo kye kiyinza n'okuviirako abantu okufuna ebisago oba okukosebwa. Kambeere nga mbaagaliza olunaku olulungi, mubeere bulungi era mweraba.